akugamba omuntu wogendera mu period wamanga tozimanyi nakugamba nti oyina omusayi nti ye nakwata ekitenje ekipya ekikye nakisala nakugamba oyina okwepadinga bwoti wekijula kimpe akitwalawo takugamba nti no kisule no omusayi ogusooka kugambe ffe nze nava ku ssomero jjukira kati feeri tunywanya amata natandika okulwala nga nyina emyaka 11 eri navayo nga nyinayo 12 nenva ku ssomero nga nvamu omusayi ne mugamba maama afunye omusayi nangamba ofunye omusayi yanyangwira ng'ogamba nti mwana we bakwatiddwa ennaku nangamba ogenda kubanga osala bino ebigoye mumala obiwulira nga bijjudde bimpe nga bikwata na bulungi mu ngalo nga bivamu omusayi batujjayo endowooza lwali lwa kusatwa kubanga twasulako ku polisi ku makya ne batutwala ku radio batulange mupaka mwasulamu mwava mutya mupaka oyo omusajja yatutwala ku polisi omusajja yavaawa yali mu bus park nga alina olubuto lunene yabeeranga mu bus park ku mulyango yatutwala ku polisi ne tufuna maama waffe bwe tutyo maama twamusanga nga bamukozesa mu kawoteeri nga maama afuna 15,000 nga tufe 15,000 tetusobola kuzisomako ne tubeera na maama kye twakola twadda mu kutembeya mmere tusobola okubanga afune 15,000 naffe tufune 15,000 nga tuli basatu kitegeeza nga tulina okunyuka n'emitwalo egyo bw'ogatako maama be bantu bana nga tulina okunyuka n'emitwalo ebiri naye nga maama nga waliwo abasajja abamukwana nga bazeeyi balina ssente maama na lecturers maama bamu ba dokita mulala yakaleeta embaga bataddeyo ente 12 ffe waffe teri ali bubi wabula ffe nga ffe abamaama mweka basatu tetuli basatu tuli abaana 6 tuli abaana 6 ya Allah tusaasire atwebera kumusama teri akumanye ffe ne waffe newe mba ngendayo mbanyi n'okuyita taata wange muyitire mu lujja muwe byemuwa kuba olwedde bw'ogenda omanyi olina ebirala by'ogenda okujja nabyo banaye yonna asobola okutwalayo embuzi dokita kitwala bwanga kati tebiba bibyo biba by'abaana ate gwe munange kati kankubuulire ffe waffe kati ffe wetugenda ogamba nti kati mpulira omutima guno mange ndalaba taata tusula wa taata waffe omuto kasita tubuuza taata waffe tusula wa taata waffe omuto oba mutya nnyo mutuba mutya nnyo ne mukisussa kati ola siina wadde kyakwebakako abaana beetaaga school fees bambi nazikola bwenti akaddaala biki katufune okukkiriza nti bagenda otulaba leero bagenda kubeerayo mu linnya ne Allah agenda okubaako kyatuwa amiina tufune okukkiriza kati waliwo bakwano babakwadde sente z'embuzi zizino sente z'embuzi mmase n'ekidomola kya bongo nti oba oliawo munnange bazadde bo we banaavaako obusungu bw'okutunda oba oliawo binaatereera omuzadde katonda w'oku nsi kasita omuzadde omunyiiza yampadde ku ssente bannange neyanziza neyanzeege bannange ampadde ku ssente simumanyi twanjule ku mukutu gwa HK Media abatulabako wano ku mukutu gwa HK Media tuli ne Hadija Kigozi ne Love Mercy. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mukama mulungi mwebale kukola tubaagala nnyo. Olunaku lwa leero tuze ku nsongera za Love Mercy. Tukomyewo. Ku luli twali ku nsonga zino tuziwuliriza ne mwalimu ekyakwata bafanizi baffe baba viewers baffe ku mutima Love Mercy yatugamba nti yafunamu obuzibu ne muzeeyi we n'abantu yagenda n'atunda kalitunsibwa ba parents n'agatta ku nyumba y'omwami ate omwami yamwefuulira n'amugoba mu maka ge n'abaana so kyakwatako nnyo ku bantu ne banga batreachinga
ne babanga batugamba nti muzadde Katonda w'oku nsi Lavumasi wana bataterezezza bazadde be ne wanaakola kyoba oli omukazi wattu bye bimubonyaabonya nga tetumanyi so twafuneyo abazira kisa abagamba nti butuufu embuzi yo yeetaagisa tata gye yamukola batya gye yamusalira gye yamusaba ne bongo n'ekidomola kya bongo asooke nga amaliriza okugyawo obusungu bw'abazadde tulabe nga ate kyekiddako mu bulamu bwe. Dr. Amuwadde omulimu ku HK Media presenta w'amaanyi nnyo abalungi abali ku HK Media yenze Hadija Kigozi mbeerawo nnyo in your latest updates and celebrity news. Tutunula ku bulamu bw'aba celebrities bamwe, tutunula ku life experiences and adventures obulamu bw'abantu. Tulina TikTokers edition mwe tukyaliza ba Lavumasi baneeno ne babeerako ne batugamba ku HK Media. Abali naffe omulundi oguwedde Dr. abannyonnyodde ekyaliwo mpozi ate n'omulamwa gwe tuzzeeko olunaku olwaleero naye nga sinnaba kuleeta Lavumasi ababuuzeeko mbajjukiza nti baganda baffe aba Speed Express Tours and Travels bwe bali nnyo bakolera visa gwali mu UAE visa change ne visa eya bagiyita freelancers visa yes mpozi ate ne baganda ffe aba Roast Coffee Academy bakafuna mu kubangula abaana ba baristas ab'amaanyi ate nga bano nabo batuteekamu omusaayi okulaba nga show etambula bulungi bannaffe aba Double Blessings Overseas Limited we bali nnyo okubanga bakuwa looni gwe nkuba kyeyo okuva ku miliyoni emu paka ku bukadde 10 naye tosuubira nti bagenda kukuwa looni ku WhatsApp tumaye omuntu ali wano e Uganda atuuke ku office ayogereko ne baani n'aba Double Blessings kuba toyinza kusaba looni ku WhatsApp teri ajja gikuwa Doctor, nsanyisa okulaba ogwokubiri. Kale mkwano. Nsanyisa okulaba. Lavumasi, how are you? I'm fine, darling. How are you? I'm fine. Mbuza kuba tulaba ku HK Media. Abatulaba ku HK Media mbagala nnyo mbalamusizaako mulimu ebintu by'oluzungu ebyo binzitowerera. It's okay. Naye nga mbagala nnyo mwebale kulaba HK Media. HK Media. HK Media. Kyengera kyoda. HK Media. Yes. Yeah. Doctor, omulabye Lavumasi oba naye lwaki tewasoma Lavumasi? Bo ayinza n'okunyumiza nga bambi yalina ebizibu abasinga ewaffe twe twasoma ensonga ya muzeeyi waffe alina abakazi 3 omukulu wa mpeta waliwo owokubiri mama waffe yali asembayo naye bamulemesa nnyo obufumbo so ne tubanga tetwasobola kusoma mama waffe bwe yatunobaako embeera ng'egaanye n'atulekayo ne batutulugunya ffe twatulugunyizibwa ne tuddukayo ewaka ne tulekayo abaana abato ffe ne tujja eno mu Kampala ne tunoonya maama bayita ebiseera bye baatulanga oba ye baali bagiyita ekigunda kya Kampala kyekigunda kya Radio Beat FM awo baatulangawo nga tuli bato kubanga baatusanga mu paaka bus paaka. Beat FM si ekigunda kye Kampala mbimanyi sibimanyi nnyo Beat FM ekigunda kya Kampala we baatulanga mukwano twali abaana 3 naye nga tuzze kunoonya maama naye nga Kampala tetumanyi wabula ffe twalinya bbaasi twagirinya tutya ebiseera ebyo taata yalina omwanyi mungi emwanyi yes ffe ne tunoga emwanyi ne tuzitunda mu bubba najja mu Kampala nga nyina emyaka 12 we mwatundira emwanyi wali olina emyaka 12 nga wakula oli shaapo kati nga nze nkulidde bannange nno nalina muto wange ne mukulu wange naye nga mukulu wange bambi ng'aga amagezi tagalina nga nze nyina amagezi nga tutunde ku mwanyi tubulewo ne tulinnya bbaasi okumanya nti twalina n'amaalo nzijjukira nti nafuka mu bbaasi kuba nali sirinyangako bbaasi wajjamu empale n'ofuka mu bbaasi nafuka mu ngoye ne muganda wange nga tutya okufuluma tebatuleka bbaasi tetuleka nangamba mase mpuli yanjagala kufuka ne mugaa tuwefukire kati abali mu bbaasi bawulira omusulo nga ffe tetwenyiga tetulina zaakulya naye nga abaguza akanyama bye batuwaako mu bbaasi mpaka we twatuuka mu bbaasi paaka jjukira tutobye twayimirira buyimirize mwajja n'ebyokwebika n'engoye oba mwajja twajja nga tulina olugoye lumu twatoloka butolosi ne bannange kiruma okulekayo abaana twali tusula wa step maaza twabuuka na dinisa ffe twaleka bulungi olukwe lwaffe twalekayo bano abato nnyo kuba maama waffe we yanobera yatulekera ka brother kaffe nga kawezeza omwaka
nga tutambula nako ku ssomero nga wekeba kepamidde nga bayitanze mu kiraasi ebiseera bye nali mu pitu nga ndi mubona basomya naye nga jjukira abaana ba step maze wange bali mu private ffe tuli mubona baki basome kati ng'ono omwana omuto step maze waffe tayagala musigaza ayagala ffe tugende naye ku ssomero omwana we owaffe mama omuganda nga tayagala asigala yagala agende nabo yes omugalanda kati nga tulina okugendanga naye kati nga tulinga oba mama yatukola akantu okutuna obaako bayizawe naye ng'ate embeera twali tugira ffe batulugunyanga maama nga tulaba bana obufumbo bw'abakyala nze ntyo obufumbo bw'abakyala abamama basigaddewo ku lw'abaana nabo bazira kati we twatuuka mu paaka ate ndoozi omusajja woovaawo nga n'abaana bo baba bakyawa bati kati meji bano bali mbona basome bali bali kati kankubulire kino atayagala ajja akyagala takyagala kireke omusajja yenna buli waawasa abakazi abasuka omu yeereetera obuzibu basooka kuwunza ye kuba buli mukazi yeetaaga musajja kati bamuwunza omusajja beera tamanyi ffe taata waffe oyinza n'okutuuka nga n'abaana b'amanya tagamanyi ffe n'amanya taata agamu tagamanyi ayinza kugamba ono nankaloyisi kyonka nga gwe masi oze kumulaba kati nga bamuyitanga mu ssomero abaana bo be baani gwe yogera baganda bo be baani amanya naye nga yatuzaala ffe taata waffe yalina ssente nze nentuuka ewaffe ogenda kulaba ennyumba ogambe mase gwabonaabonera mu Kampala kategula muli mutegula naye nga bayinza okubuuza nti laavu mase wonofu mulambo gwa maama wo gugenda wa tewali yazimbira bali n'atunda ebibanja n'azimbira bali abagole baabo ffe maama waffe tetulina we yatuzimbira kitegeeza ffe newe tuli batufudde emiramba gyaffe gituukira mu basitepu maze basalawo bamuzikibwa oba mugende mulimba ffe twabonaabona nze kyovalaba n'amaziga gabagampitamu omuntu waayimira n'agamba mase waayo abaana ng'omusajja alina omukazi omulala ndabira kiri ddala ddala kyekigenda okutuuka kimase kigumye n'abaana abakyala basuula abaana ffe baatulanga naye nga ekirungi twali tumanya amanya ga maama waffe netubeerawo mu baspaaka ne batugamba tuveemu naye nga wokutandikira tetuyina waliwo omusajja ebiseera ebyo ng'alina olubuto olunene bamuyitaani kawooya yazinanga amazina maganda oyo omusajja oyo yatukwata n'atutwala ku poliisi netutwala ku rediyo ne batubuza amanya ga maama wammwe ali naani netwogera sisita waffe ebiseera ebyo baali bamuyita Betty ng'ali eyo Kibule emmotoka we zikyukira netubagamba emmotoka we zikyukira ayinawo edduuka bamuyita sisita Betty bwati ne bwati yayina maama waffe abantu ne bagamba nti sisita Betty waliyo abaana bakunoonya naye banoonya maama waabwe bamuyita Alice mama najja twali tuli awo mama najja yatukwata bwati mu ngalo mama yatugwa mu kifuba yakaaba amaziga n'akuba omulanga nga mukyali mu ngoye ze zimu ze mwagiddemu olwo olunaku lwakumeka twajja mande batujjayo endowooza lwali lwa kusatu awo kubanga twasulako ku poliisi ku makya ne batutwala ku rediyo batulange mu paaka mwasulamu mwava mutya mu paaka oyo omusajja yatutwala ku poliisi omusajja yavaawa yali mu bus paaka ng'alina olubuto lunene yabeeranga mu bus paaka ku mulyango yatutwala ku poliisi ne tufuna maama waffe bwe tutyo maama twamusanga nga bamukozesa mu kawoteeri nga maama afuna 15,000 nga tufe 15,000 tetusobola kuzisomako ne tubeera ne maama kyetwakola twadda mu kutembeya mmere tusobole okuba nga afune 15,000 naffe tufune 15,000 nga tuli basatu kitegeeza nga tulina okunyuka n'emitwalo egyo bw'ogatako maama be bantu bana nga tulina okunyuka n'emitwalo ebiri naye nga maama nga waliwo abasajja abamukwana nga bazeeyi balina ssente maama n'agenda maama netumugamba maama fumbirwa tuwone enaku naye nga tusula mu kawoteeri mwe tusaavinga abakasitoma be bagwako baweddeko saawa 6 lwe tulina okuteekawo akafaliso twebake fetukuze n'enaku era woyimirira omuntu n'omulaba ng'ali kugwe maseewo oli kisiraano oli kikolimu nze nakkiriza ndi kikolimu kusinziira byenakuliramu amafaayo ebbanga lyomala ng'oli mulamu katonda kyusa embeera y'obulamu bwo
tokaaba Anyumya essaawa zino we twagulira mama waffe mu mazzi naye kati tutunuulira enkuba yazze netonya amazzi ne gayingira mu nju ne ngamba mama tokaaba kati tuli mu bupangisa amazzi gano tugayole kubanga tusinga n'abapangisa amazzi nga gabayingiridde naye ate at least ffe tuli waffe ne mugamba ebirungi bijja kujja mu maaso era abalungi abali ku HK Media Masi breaking it down ne story ye eya childhood ye olaba omuntu ng'ali ku social media nga tomanyi ku lwakyalinga bwali tomanyi ebimutuukako lwaki bimutuukako abantu balina depression abantu bangi balowooza ebintu bingi n'alaba nga ali worthless oba okitegeera so alowooza ku baana n'alowooza ku maama we n'alowooza embeera gy'alimu bangi nnyo nalaba nga mukomentinga mu comment section nti ali mu katemba we ali mu katemba naye ekyo kyogera ng'omuntu tonatuukako waalifa abatudde ne love Mase we can feel her pain Mase tokaaba so kati bino eno bye wali okola ku TikTok yali kontenti ng'ogamba ngenda kutte mama wange nzite bakadde bange bambi yali kontenti lwakuba nakireeta bubi nze waka nzaala birina maama ndowooza mulabye nga nkubidde ali kunsaba muceere abaana omuceere gwaweddewo ayimiridde ku nze bwaka alimu ng'omuntu ayamba maama wange nze katonda gwakyataddeko akasuuyo abalala bakyekutulako ebikolimo baatuwunza nnyo baatukola ebintu baani abapakola ebintu ba step mamba mmwe nze nfuba nnyo mu ddalu lyange kulaba nga mbeezaawo maama era maama n'ava ku nsaba singa tugenda kubona tokwata muwaluli wakwata omumwa nenjagala volume ngifune nennema sannange Mase I'm so sorry ffe tuba twetisa obuzito nze neetisa obuzito bungi bw'amaanyi kubanga nzaaliwo okulabirira maama wange ate nyina olabirira abaana bange ate naawe olina okwebeezaawo nange nyina okwebeezaawo nze neebaza Mukama nti saawa zino abantu basobola oba oyitaawo omuntu nagamba Mase jangu nkuweyo akagatto nyina mukwano gwange ali eyo ku Kyembaazi ajja nakuyita nagamba jangu nkuweeyo kilo 3 za kawunga atunda engatto noyitirawo nakuwa n'engatto nabuna omuntu wakulaba ng'oyambadde Mase akyusa ku ngoyi Mase ali bulungi naye nga gwomanya ekikuli ku mutima gwo nze nsabye emirimu wano naye nga buli mulimu omuntu akuyita Mase twagala ng'omanya oluzungu wasomako ogwo ne gundema nemba nga gukoze ekigundemye ogenda okuba akalango k'abantu wekanga ng'otaddemu oluzungu olufu tulinagamba waayo sooka owummule so kati bwentyo bwendi mumbeera yange naye nga yetuvuddeyo ensonga za love Mase tuzitegedde love Mase namuwa abaana be nabawa basome mu kisulo ku bwereere naye yeetaaga requirements abaana beetaaga omufaliso beetaaga asuuka beetaaga ebyokulya beetaaga peeni beetaaga uniforms banenge mumanyi ebyekisulo ffenna baali babaddeko mu kisulo so mbadde ntwala omukisa guno Dija abantu baffe abatwagala ennyo babe nga bamukwatirako ayinayo ku mulimu amuyamba mu employing love Mase nasobola okukola mulaba muwala amanye ennaku ye omuntu abeera ku kyeyeerero nebbanga aba asobola okukola nze ne ku TikTok abanoonya ne ku content mpulira mu social media nenge gye baterayo obusente mama wamukubidde essimu nga mpulira nga musaba omuceere mu butuufu love Mase kati omuceere ogumuwadde mami amugambye mbulindako njiye tetukuwate esente z'embuzi love Mase nozigulamu ate omuceere sente z'embuzi kwangu ogende ku bataata ali bubi alina mu ddwaliro wamukubiddeko yasuza atya kuba alina pressure juice yalina ono ye driver oyo brother wange gwe tomulaba ng'akaaba brother wo keeka n'akato annange love Mase nebana nga abakyala balina ennaku ya Allah buli omu alina waali ayambe ku munne naye mwebalekwe kumakuma abantu tebagiraba tebakolagana abantu batuuka eno ku Kampala buli muntu aja tinakwatalirye onoonya ne muganda ogwokubira mwegumye n'akubula kuba munayawukana nga mulina ennaku eno ensimu ba temugenda mumalako
bo basoma babatikira bamu ba lecturers bamu ba doctor mulala yakaleeta embaga bataddeyo ente 12 ffe waffe teri ali bubi wabula ffe ngaffe abamaama mweka basatu tetuli basatu tuli abaana 6 ya Allah tusaasire atwebera kumusama teri akumanye ffe ne waffe newe mba ngendayo mbanyi n'okuyita taata wange muyitire mu lujja muwe byemuwa kuba olwedde bw'ogenda omanyi olina ebirala by'ogenda okujja nabyo bannaye yonna asobola okutwalayo embuzi dokita kitwala bwanga kati tebiba bibyo biba by'abaana ate gwe munange kati kankubuulire ffe waffe kati ffe wetugenda ogamba nti kati mpulira omutima guno magenda alaba taata tusula wa taata waffe omuto kasita tubuuza taata waffe tusula wa taata waffe omuto oba mutya nnyo mutuba mutya nnyo ne mukisussa kati olaba lwaki batya dokita ebingi tetubigenda biteeka ku kamera naye nga otunaaba tuvudde ku kamera nze nja kukunyonyola kuba ojja kutegeera abakazi bakola ebintu abantu bananga abaana bano temubalaba olinagamba nze ndi eno mu Kampala tonyumiza waffe ayina kyatyo okubagamba ekiri emabega ate bananga abakyala mwena abali eyo mulekerawo okutulugunya abaana babajja bammwe ffe tetuba na musango be muloga twabasangawo ffe mwazaala bazaale omusango guba gwa maama eyakuyingirira wabula si ffe ate ffe taata waffe twamusonyiwa kubanga ekyamuwasa abakazi 3 yali anoonya baana balenzi kazi yasooka teyazaala baana balenzi ow'empeta ono owokubiri tazaala baana balenzi maama waffe olwatuuka mu bufumbo n'akubawo ezadde erirenzi bwawabatta bwetwatandikira okubonaabonera so abambi abasajja abamu bawasa abakazi nga balina nabo ebigendererwa byabwe nyamunange si nti buli mwana w'omusajja baitha abakazi ekintu etukyejjemu ekyokulooza nti abaana b'omusajja babeera babi bambi tubaviireko ddala kale ze nina abaana bange benasanga wano abaana banjagala nga ndi muto nga bampa ekitiibwa nga tubeera nabo bato nange ndi muto ne tufuna ebizibu era ntegedde nti abaana baba babi tataawe singa yafa ne banneefuulira ne mu bizibu byonna abaana babeeranga nange nga bannenge maama basinga batuveeko kugamba era time yatuuka ne batuviira ne tusigalawo so si buli mwana w'omusajja nti aba mubi okubayo ababi ne si buli mwana ffe tukirekere Katonda tukole ekintu abaana tubalabenga abaana baffe Mukama ye yamanyi oyinza kati oba oli bamasese nga yasoma yandibadde ayambadde bamaama bane baganda bane maama toyinza kumanya mwana ono gw'okutogera ajja tesaasoma naye nsobola okuyiya n'engulubana sobola okubeeza yes naye kati muli ngamba wabula singa nasoma osanga maama wange tali mu mazzi oba ekindemesa emirimu butasoma naye nga singa waliyo abazirakisa gye bali yinza okubanga olina kaduuka nga masasobola okubeerawo so ndaba wano abantu ne babayamba oba nzaaliko ekisiraani mu ntambuzeeko nveeko ekisiraani kubanga abantu babayambira ddala wano ku midiya enava inagamba nti nkubuulire nze muwadde ndiboota y'engoye naye nze tewali agamba nakoma ku maama faati yeyampa ku sente 1M ate nga najja siina wadde kyakwebakako abaana beetaaga school fees bambi nazikola bwenti akaddaala biki katufune okukkiriza nti bagenda otulaba leero bagenda kubeerayo mu linnya ne Allah agenda okubaako kyatuwa amiina tufune okukkiriza kati waliwo bakwano babakuwadde sente z'embuzi zizino sente z'embuzi mmase n'ekidomola kya bongo nti oba oliawo munnange bazadde bo we banaavaako obusungu bwokutunda oba oliawo binaatereera omuzadde Katonda w'oku nsi kasita omuzadde omunyiiza yampadde ku sente banange neyanziza neyanzeege banange ampadde ku sente simanyi manyago naye wonna wojje Mukama kwongere kyosinga okwagala ku nsi kuno akwagalira abaana abawe feva akuwe byosinga okwagala
Mukama akumpeera omukisa. Amiina. Amuddize wa mumalire buli kimusumbuwa. Kubanga munnange okuyamba guba mutima. Mulimu ababa bayinaani nga tebaagala kuyamba. Ne bambi bye yakikoze Mukama akumalire buli kimu ate ayongere okugaggawaza. Amiina. Tweyanzenge. Zino sente nja kugiroba nagira nga nziterese kubanga ebizibu alina na bingi mmase bannange ne transport okugenda Rukunjiri n'okudda uyo basabye omuceeri kati obalamu ogendo okuva wano paka Rukunjiri zibeera ssaawa mmeka? Bw'osimbula wano ssaawa 2 ku basi ey'essaawa 2 otuuka eri ssaawa 9 Rukunjiri wala banga agenda e Rwanda noyita Ishaka wala ate ffe bw'otuuka wali e Rukunjiri olina olinnya boda ya mutwalo paka eri Kanungu gye bayokeza abantu walako masenga obeere ng'ova wala naye twasimba kati muna amakanda mu Kampala naye Mukama waba ampadde transport nze daddi wange mba nsobola ye najja mu Kampala. Transport amuleeta n'omuzaayo abawa ssente mmeka? Transport abawa 5,000 okugenda wali 6,000 n'okudda wonna ndowooza ye 12. Kati ate kyaliyesa wanaasula wa tasaasula tata waffe nalinayo abaana be basinga okwagala naye kati brother wange omukulu ye amuwulirizaamu. Muba mulina okubeera nga muli ng'omaze okukontaktinga n'abo baganda bo? Ye brother wange yali amugambye yali amuyise n'amugamba Mase waba afunye embuzi tatu osobola okujja n'agamba ye nze waba azifunye ne waba azimpadde ku mobile money nze ngenda kuwanda eddusu we nali wanda addewo. Kati nze mbadde njagala tumufune transport ajje ankwate mu ngalo kubanga tekikola makulu. Mukwate mu ngalo ampe omukisa. So kijja kwetaagisayo ssente za transport daddy ave Rukunjiri ajeeno banza okugenda e Rukunjiri amazima go ntyayo bingi saawa zino nkyaliko akafeeva akatono naye enviirayo nawe wenyini onkyayirawo nongamba saagala oddemu okutonera mu kamera yange agakatonda obeera tomanyi kiki lwaki onkyayi kati nze wenkugamba nti bukya twavaayo n'addayo omulundi gumu nga ngenza okulaga omwana wange naye omwana wange yazingama nyinza okugamba nti aba amutereeza wali Entebbe eddwaliro ly'amagulu yali yagongobagala muno kyayitanyinamu n'ebifaananyi manyi ffe we tuba tubagamba mugamba alaavuma saalimba naye kati wenamuleeta wano olaba nti ateredde. Ono yajja wano bebe omukulu Rabiba. Beautiful Rabiba Kanyabo. Namutwala ng'awezezza omwaka gumu ng'atambula bulungi nnyo. Taata wange amulabeko agambe bannaaye weebale kuzaala naye bankwatira ku mwana twatuuka ewaka ng'omwana azingamye. Si byangu tomulaba nti yalina ebitege by'amaanyi naye nga tebyali bitego omwana gwe nali nzadde bulungi ngenda baleetera ebifaananyi bye kuva mu buto wonna ng'amagulu gagaziyeweega ng'alina amagulu amalungi kutuuka ku mwaka ng'atambula bulungi. Kati bagamenya bamukwatako ne bamuteekamu ebipulasita n'atereera ne tudda ewaka ne batusiibula era n'addamu ne tudda mu ssaala maama alina gye yamutwala eyo gye twasabira ntereera kyova olaba n'omuto taata wange tamulabanga ntya n'okubatwalayo kati bano abato. bannange kati taatawo wamugambako nti wazaalayo kubanga abamanyi era bambi ngwa taata ngamba leeta bazzukulu nze nyina sisita wange yayatulira taata n'amugamba naye taata kisuse batuloze nnyo taata n'abigamba oli. Kati mwe mwakitegeera mutya nti babaloze? Nedda naffe twetambulirako n'omuntu n'obapasita n'oba batusabira batugamba muliko ekiri emabega wammwe ate omuntu akuloga akugamba omuntu wogendera mu period wamanga tozimanyi n'akugamba nti olina omusaayi nti ye n'akwata ekitenje ekipya ekikye n'akisala
nakugamba olina okwepaddinga bwoti wekijjula kimpe akitwalawo abakyala twetereza takugamba nti no kisule no omusaayi ogusooka kugambe ffe nze nava ku ssomero jjukira kati feeri tunywanya amata natandika okulwala nga nyina emyaka 11 eri navayo nga nyinayo 12 nenva ku ssomero nga nvamu omusaayi ne mugamba maama afunye omusaayi nangamba ofunye omusaayi yanyangwira ngaogamba nti mwana we bakwatiddwa ennaku nangamba ogenda kubanga osala bino ebigoye mumala obiwulira nga bijjudde bimpe nga bikwata na bulungi mu ngalo nga bivamu omusaayi nakirira mu bitooke gyakirira twaziikayo omwana waffe brother waffe emugwano twalina emizimu nebana abantu bannange oba kiki otunyumiriza emboozi erivyoyitaki nze wenyumya emboozi nga munayo mulimu abantu nga ye yakwagaliza dda kufa wano ku midiya ekyo ekikazi kyantama kirimba naye nga muntu munze nze manyi nze walutuukirira adija mama wange yennyini kanzaala oba taata waffe omuto kuba ye mulokole yasobola okugamba ekyatuuka ku baana kuba taata wange mulokole azaalibwa ne taata ye asobola okugamba nti banaye abaana mubaleke tebadde ewaabwe era ffe banaye katonda n'atuvaamu nti taata waffe afudde akyogerako si yakireeta tuba tetukyalina kika kaba kaweddemu ebyo bye nawulirako oli omukyala gwe nakyaze yagamba nti baawe yafiira ku mpingu era sitori ye eyagala kuba nga ya love mercy baawe yali maama waabwe afudde nga muka tataabwe yaliwo abaana be yazaala 3 n'abalenzi b'omusajja be yasanga maka 2 mbu n'awunza bano abalenzi 2 omusajja afejjukira bali bawala bano baleme okubeerako na bintu byonna bye bafuna ku maali ya taata waabwe afudde paka ono yagwa eddalu yali ava Kenya n'agwa eddalu ku Mombasa omwana omu omulenzi ono omukyala yo mukyala w'oyo omulenzi nga yabinyumye yagwa eddalu yagwira ku booda kati ne bamukwata ne bamutwala ku poliisi bwe bamutwala ku poliisi ne bamukuumira awo nga bamusibye empingo kati n'abeera nga azze engulu n'abagaa njagala kufuka ne bamuggulira agenda afuka ejjukira omusibe bw'agenda okufuka bamuwerekera naye ono teyali musibe nti abbye wabula yali just omuntu alwadde obulaza omutwe kati ne balaba nga ndowooza alayika azze muki mu mbeera ne bamuleka agenda afuke ate bwe yagenda ofuka yafuka bwe yatunuulira bw'ati ku kkubo trailer ng'ejja n'agenda n'agigwamu trailer n'emukoona bane omukazi yakaaba amaziga ng'anyumyanga ebintu biringa ebyabaddewo ejjo n'akaaba amaziga omukazi n'anyumiza emboozi n'angamba naye mukakitaabwe ye yabikola bonna nga bafa abaana balenzi bonna nga bafa mu ngeri bwetyo abantu bafa kino edduniya munnange teri agenda nansi mu kabuli tosategeera abantu ki baagala naye abantu batisussa mwana gwe ate kati ffe abawulira ku stories z'abantu owulira story n'owunga ate nkubuulira abantu bettanire nnyo okulaba stories z'abantu bajja kufuna omutima omulungi kubanga buli woobeera ng'owulira nnyo story there's a way how woolongoosa omutima gwo gwe ng'omuntu nogaba nnange bakatweyungako tuli ku mulamwa ogwa love mercy okubeera nti atwala abaana be ku ssomero dokita yamuwa basary agenda kuweerera abaana naye abaana beetaaga requirements so gwalina kyonna ky'olina osobola okubeera ng'otutukako ku namba zaffe ez'essimu ate ne tubeera nga tukola ki tukirisiivinga bulambalamba abaana ba love mercy basobole okuddayo ku ssomero dokita biki ebyetaagisa wayinza okubaayo abatunda engatto mu Kampala nagala muleete rabiba tumuweeyo peyaze engatto 2 yes abatunda ebitabo mu tawuni ya naga muleete abaana baweeyo dazini 4 so it's all possible uniform mufaliso masuuka blanket kubanga bavamasyandaga abaana we basula nga nawo si walungi abaana beetaaga ebyokusulako kamoskito netyako kanako keetaagisa beetaaga ebyokulya ate munebo banaabeera awo abaana ffe tebayiga okubba makesi g'abannaabwe oyinza obba nga lwalina ku bibeere ng'ebo nobundazi bwe twatwalanga obuddadiizi obwo oba binyeebwa
kugamba byonna era nga mumanyi eby'omwana ng'agenda ku ssomero bamukwatireko bambi abaana baffe tubakwatireko tubaguse bakeere enkya nabo ati bayambe ku bannaabwe nga ffe twavaawo dda nanoo bagamba nti bannange naffe bazza ekisa batuyamba naffe kyovala tuyamba bannaffe ensi bwetyo weyeetaaga kituufu love maso okyusizaamuko mu content gokola ku tiktok abantu bongere okufolowinga nakyusa sikyavuma abantu bannange just nasigaza ddaluuli yange naye ngaokuvuma abantu nakita kubanga content nalinga sibavuma nti nkijja ku ntobo ya mutima gwange naye nga content naye nagenda olaba nga content wo wamubuildingira mu kuvuma naye ndaba nga mba nsiga obukyayi osanga nabandi nyambye bagamba akivuma nnyo kiyambe kinvume so bambe nakyusa bali eyo ng'osobola okunyamba nsaba buyambi bwammwe naawe alina omulimu mukwano nsaba bambi naye by'oluzungu sibiriimu saasoma saamanya luzungu kati emirimu oyinza kola nga mulimu ki dokita oyinza kola mulimu ki masi omulimu gwonna mba ngukola ziro nga kasita gubanga gumpa kasente naye nga si gwa luzungu awo gw'oluzungu sigusobola naye n'omulimu gw'ebbaala tebampita tokola mu bbaala sikola mu bbaala totambula kiro saagala byakutambula kiro olaba nabalinga bampita ku era namukubira ekiro ne mugamba sooli wanaŋŋanza adijja obudde bw'ekiro sifuluma era nze wemba ngenzeeko ng'eyo mu gundi mu gadeni misana ekiro saawa 2 tojja kunsanga mu bbaala nti akateeyimu ate mmase mwana mulungi munaye tatambula kiro namukubirako saawa zalikirungi mwana kutambula kiro anything can happen adijja saawa emu banayingidde dda tusinkane enkya kati nze talina motoka abantu tusize obukyayi mu bantu agenda kusange ku boda bakuyire acid saawe mumbange enkoko mu nju yange jangu nzitire mu nju yange abantu bakusonyiwa masi abantu bayizayo bansonyiwa era nabalaba nga bakomentinga bambi mwebale kunsonyiwa bamikwano batata ne bamanyi basuubiza sigenda kuddamu munzaale nange munyambeko nga we muyamba abalala mama fiina kati nze mama fiina banange wo nange sizirangayo nange neetaaga naye muboyitamu nange nze oba nange oba nakola ki ne mama fiina simuvumangako walaayi ajja kuyitsa muno wamukubira essimu ng'oli ku live twamukubira tumunonya omuntu going crazy kati twamunonyanga buli we tuyita mu bantu abamumanye nga bagano tuwa enamba ye kati twali ku live nengamba banaye mama fiina nga sina kye nali nkukoze wompita n'owonkwata mu ngalo abantu naga tukuwa enamba kati nawe mukugigezesa nawulira nga yeeyo abakuwa enamba bali mu comment ne bagamba enamba naye nga bujja tugisaba bayizayo nate njagala kwesitulayo netwaleyo ku geeti naye nawulirayo omuntu yatugamba ngu yagamba ajja tuteera embwa yabyogera mama fiina mukyala naye wamutima mulungi yabigamba weeba embwa kanti n'abantu ababeera okumpi n'abantu betwagala olaba ebiseera ebisinga bateekawo embi webale nnyo kati baba bamanyi bwanagenda nnyo bamutiisa mantiisa naye mbadde ngumidde embwa kati nadde ngende ogende ne bangamba ali Dubai kati mulinda ave Dubai ngende ndabe embwa benendya mama fiina talina nambwa nembwa ziyinza okuba for security tayinza teera muntu mbwa nkwagala nnyo oli mama w'eggwanga nze nobwonkwatako n'owompayo akafaliso k'abaana nga bagenda ku ssomero oba onyambye ekintu kikulu kati waliwo abantu be tulina okuddukira abalina amanya gaabwe nga bo babaddewo mu kuyamba abantu kusigala kwekubira awantu wesimanyi mmanyi n'okuddukira wano mama fiina ajjati wano kati be bantu bensigazza abanzadde mu nsi abaliyo bambyeyo betutamanyi ate by the way waliyo abakazi waliyo abantu abasajja nga nabo bayamba naye nga talina waayitira bannange banyambe mubawe enamba y'essimu bone kojja kimbo oyo tayamba mulaba nze ku TV mulaba ku TV ne bakitonsa abo tebayamba simanyi naye nsi omubuuzaako ayinza omuyamba bangolaba ebintu by'abaana tebiba bya bbeeyi nnyo nti ddala abantu kojja kitonsa tayinza bbula mifaliso gy'abaana tugimusabye ku budget omutikingidde emifaliso gy'abaana nga badde emifaliso 3 n'amasuuka peya 3
abakulye bilibili ne bu blankets yes kitonse byabisobola nate kojja kimbo twenze in advance toyanza nnyo kojja kitonse kojja kimbo ajja tuwa sente z'ebyokulya naye omusajja nali mulabyeko kojja kimbo ebiseera ebyo nga sinagenda Saudi nze nange yampa ku sente ku mukolo gwange actually yabuulirira ne ku bridal shower yange asobola kunyamba kituufu bede yampa n'abaana ku ssomero yampa abaana 8 ne abaana babaganda be 8 ku ssomero mame tusooke tubakubireko maye abaana abantu ba midiya bajja gamba otuliwonye kasita bagenda muweera eyo tujja kusooka tubakubireko bayinza obutasobola era munne nga abantu nga balina obuvunaanyizibwa bwabwe ate munnaye abantu babalina n'obuvunaanyizibwa naye gwe n'otamanya nti babulina ye gwe nolowooza nti ateekwa kukuyamba kumbe naye alina backlog nene bwet kati banenga ffe dijja abantu tulina bangi dokita amasimu gabula kunzita abaana bawala banyigidde balowooza mbamye ennamba yo bambi nedda kati gwomanyi abantu redi abaasaba edda naffe ate tusaba bantu ate ngaera ne betusaba ebiseera ebisinga nabo balina obuvunanyizibwa tebalina so lisiti mpanvu nnyo naye mukwatirireemu mukama wanaaba atwanukudde nammwe ajja kuba abaanukudde ndowooza nsabeyooko n'omuntu omu mwami pasita bugingo bambi ankwateko nga amwagadde nnyo ku nsi kuno ne Susan talina charity Susan maama we manyi oba akola oba kyaki girl child what kyakigalo galo kyaki mpozi nze nnyinza kubira hajamisi omulanga hajamisi alina abaana basiraamu hajamisi ayambye nnyo abasiraamu n'abatali basiraamu abayambi naye gwe nyiza okubira omulanga akuyambeko yambi owekitiibwa hajamisi taata tusaba buyambi bwo mu katono konna kwoba osobodde alajja kwongerako ate asobola n'abantu abali mu diaspora banaye tetugenda kuwa kubasaba kubanga okugaba gwe mugabo ogw'oku nsi g'obeera ofunye nti bw'ogaba ku nsi tomanyi oyinza okuyamba omuntu nawe mukama naafuna wakuyamba era nzijukizza jo nabadde nsomasomako ku bitabo nenyongere nawe nakasomye nga nabbi yatugamba oli yamubuuza nti naye omuntu oba ofudde mulimu ki gw'oyinza okukola n'osiga mufunamu ku mpeera oba ebyo biba biweddeyo n'amugamba ebintu 3 n'amugamba ekisooka omuntu nga waleka knowledge kati nga fino byetubirako ne tubuulirira abantu ne tubayigiriza nti n'okuyamba kirungi amagezi ago osigala ofunamu n'amugamba ekyokubiri yemu kuyo endala n'amugamba omwana omulongoofu nga waleka omwana omulongoofu omwana n'akusabira ku dduwa omwana n'akola ebintu ebirungi bagamba bannagani yazaala omwana oyo era katonda asigala akola ki ne saddaka ekulukuta oba olina omusiigwe gw'emiyembe nga baana bayitawo ne banoga ku muyembe okola oluzi abantu basenako amazzi tebayizawo kyovola Saudi abantu abo bagaga nnyo bagenda ne bazimba amayumba gaabwe wabweru n'ateekawo fridge zino ezeegundi ez'okukubo n'abateerawo n'obukopo kati gwe bw'ojja ng'onywa ku makya tukeera n'olongoosa eyo ssebo taapu ate ffe siketulumiriza nnyo charity yamba ku munno kyona kyoyambi ogenda kisanga mu maaso ga Katonda ate nga yaddabulinga era bannange jjane netulemera bwereere kubanga buno obulamu tuyitamu buyite bamikwano tukolerere obulamu bwaffe obuddako banaye bagana waffe tulina relationships and dating is our new segment every Sunday nabagagamba saa 12 ez'olweggulo tujja kubeerangawo n'omukyala Hajat Dr. Kulthum ngumisiriza n'omwami jeja ichuli Ismail Access nsuubira mugenda kuginyumirwa nnyo sheeyo twagala tutegeere abakwano obubi abakyala omukyala weekumira otya mu bufumbo nga toyugayuga abasajja baliwo kulaba bakyala naye tuliwo kubayambako nammwe musobole okuba nga mufumba mulina okunywerayo kamwagale kamugaane si bwe kiri dokita nze saagala muwala yesiba nnyo mu bufumbo ng'abonaabona teri akuwawaadi abasajja nze munasaagala kubonaamu etandise saagala bulamu bubi DJ yes tulina okugumiikiriza naye to some extent omwana w'omunno oyinza omuziyiza n'okera enkyala n'okutuka
ninga ekyakutudde ki stress ate abasajja abo tebasiima n'obwomukolera ebirungi ababaavu nabo tebasiimira ddala abaavu omusajja omwavu obufumbo n'omukwatako banange tebusiima ate ofundako omugagga omugagga anti olina byogumirako nnyo mpadde emmotoka nze newankuba kibooko 10 buli lunaku njibeeramu webale ate gatusayagala abakigo tulaba munawe tubeera mu bufumbo nze weba tonkubyeko simanya nti onjagala kibuuzeeko n'abalala fe twetangulirako ne ku basajja ng'oyagala kukuba omanye akwagala naye ebyokugala naye bebi tonsumbuwa ndaba nga oyinayo omulala naye bwenkuba n'omala n'oneegayirira kale nsonyiwa mukwano ndaba ng'obufumbo butambula bannange nti okunkuba bannange saagala musajja tasobola kukuba wabi kuba mune weekanga wali noyagala otambuze ebintu osibe mangu engugu nakwegayirira banange rava enyuma mukwegayirira awo nabalongo bafunirawo ekyo ekituufu rava enyuma nyo nga mbadde mutabuseemu nemuddamu kubanga abava ku mwezi kati tola abantu omusajja ayinza okuba nga abadde akuba akagoba kamu buli kiro neyebaka naye olunaku lwe mukyankana namwawo n'onyiiga nakwegayirira ne 10 otiisa dokita lava masajja mukyazaako kugundi eyo nalege ebintu abitegeera ebintu abimanyi nnyo naye nga nze supportinga domestic violence saagayire ddala musajja akuba mukazi nedda waliwo biribiri ebyokukuba naawe n'osamba munabaana n'okuba omwana wa muno n'omuwongola erinnyo naye bino ebyakayi webale nnyo nze nkubiriza nnyo abaana bawala okukola banange omusajja gwosaba buli kimu ni mama lweyalwadde n'omugamba munange taata w'abaana maama ayagalayo ez'eddwaliro munange baganda bange bazze naye njagala kusiba nviiri kitegeera tulina kantu konna era omusajja waba akuwadde kitage buvunanyizibwabwe nedda mukwano waliyo n'abakazi abasaba paadi mukwano genda wali ku mizigo gy'emitwalo 18 nakulanga enviri nagamba bbaawe nti nzigirayo ne paadi olinamu eza nga takola naye nga lwaki ku mbeera ene ye Uganda obeera n'omusajja nga nawe omukazi tokola si bwebwe obwenzi okubaliga mulembe guno n'omukyala alina okukola nabamu n'akasente okimanyi ng'ate omukazi waba akola mami omusajja aba amweguya of course abakuwa ekitiibwa mwenna mweguyangana mulimu omusajja atayagala mukazi nga alina ssente nnyingi ate kankubulire abakazi abamu tebawa bitiibwa babbaabwe mulimu omusajja ng'ayagala omukyala ng'olina ku ssente naye ng'ate tezisukka newe ziba zisukka kiva mu nkula y'omukyala nga ye yakula majagujagu wanyooma waliyo abantu abalina ssente naye ng'awa bbaawe respect omusajja asigala musajja naye nno waliyo n'abasajja abatakkiriza nti omukazi amuwa ekitiibwa nga ne bw'okimuwa otya ng'alaba omusinga ssente ng'alowooza omukwatirwa kisa anti kati gwe bayita omwoyo gw'obwavu era gwe mwoyo gwo abeera alowooza omukwatibwa ekisa nga ye takikkirizangako nti osobola n'omuwa ekitiibwa ng'alaba omwoyo gw'obwavu ng'awulira nga muli awulira yabayagala ate omwoyo gw'obwavu no bw'olifuna omukyala nga yasingayo ssente mulimu omusajja awasa omukazi ng'omukazi yalina omulimu ogusinga naye ng'awulira obujja buli ssaawa mulingiza gwe bayita omwoyo gw'obwavu nti omukazi ajja kwekyawa olu akulekewo odde down kati guma kubanga aba akusingako azilonga ekitiibwa ky'omumaka kikuwa kati oba ofa kinensi era nze saagala mukazi wange akola ng'ani gwaba amanyiira obwo bwe bwavu wano mu Uganda kyovula abakyabendako nze nkyazizaako bannamwandu bangi ku programu yange dokita omuntu n'agamba nti bange yafa nga sirabangako bwe bakola nange we nali kumpi kubanga kale nze nali nkola ninga I don't even know how to spend bade ngamba masse nga simayine basasula school fees za mwana nenga mu byaddala omukyala yandibadde takola mu byaddala nga bwolaba ab'e Saudi batulabirira bulabi naye Uganda ensi we yatooka obwavu bungi ndoza ne Katonda yanyize kyovola bayawadde abakyala ssente ate abakyala kati basinga ssente abasajja tebakyayagala kukola buvunaanyizibwa ye Allah yatuwadde barak banga abasajja tebakyagala buvunaanyizibwa nedda anti kati bali ku bino ebintu bayiga bino bali kuba n'abakazi nyina nnyashi abakyatambula n'alaba ow'ebitundu kugamba buli wamu ayagala n'awuuze bakazi ayina ki webale nnyo kyovola abaana baffe babonaabona lwa basajja abo bali mu ngalo
kati ate na munnaye n'olaba ng'omwana amaze okusoma n'agamba taata wange abeera n'ajja n'awa speech owa speech ngani nziba nange nze n'omuwala yagambye yeerabidde okwebaza taata we ne tumujjukiza n'agaana ngamba nze nabyerabidde nga taata we yaliwo ninawe nedda nenyumiza sheeki yangamba nedda teyeerabidde abasajja bamu tebalina buvunaanyizibwa alekera omukazi mama yahasolinga wekibeera mu buno akinya zinkanye sitanoonya wakubiri noonya wakusatu noonya wakunaino bwe batuzaala abasajja ffe be Uganda bayiga sunna eyo diigi niwe bagamba zokukeka ekiro basaale sunna balowooza ku mutume bakabe ku maziga balekerawo okuzaala tebakisobola naye ebyahaki babijjumbi bannange nnyo naye n'abakazi balina okwesootinga naffe tulekerawo okuzaala buli kugulu kwowanika mwana wuwe obuvunaanyizibwa bwa mukazi ani yalese engombo nti nedda tutandise giraba kati otandika okulabirira omwana asooka n'owokubiri n'owokusatu kitegeeza bw'onoozaala owokuna naye yandeegata bwennaku zino omusajja kyakola abuuza waba alabye omuwala nti akola mulimu ki omusajja takuwosa nga tomanyi mulimu gwokola ofuna meka bakusasula salale alabe oba ayitawo webale nnyo sinawafunayo mu inbox dokita ambuuzayo omulimu gwenkola tabuuza gwe abuuza bakumanyi oyo omuwala akola mulimu ki zinena kwa nti bali kubya sente abasajja kati be bakyasinze n'okukuula kati era bawala baffe abataagala kukola mikwano temugenda kuva ku lujja ninako nange mukwano gwange gwemanyi gwe baawasa gayo oluvannyuma n'agamba nti abadde amanyi amuwasiza mu famire engagga namukyawa oluvannyuma lw'okukitegeera nti nno ki maama we abeera mu kyalo abasajja bannange awo abadde babalabira bugagga nedda bw'omubuuza omusajja agamba mpasizayo nga nkimanye singa enkyanfu omwana wange asigala nga munaku naye kati noyemba mukyaye famire ye engagga esigaleyo muwa obuyinga lwaki temukola era kati byetuliko nina okukola ngamba abo bennyini abasajja bakola naye abasajja n'okwesabira emirimu gyabwe bagiteekemu baraka allah abasajja tebasaba era mu kyakyo osangayo abakazi nga nga sente azifuna naye nga talina kyazikolamu olwo pasita yagamba nti bannange yeewuunya aliyo pasita mukyala mbuno president yayita abantu ab'okuwa obutimba mu katale bakole during covid bakyala be baavaayo neyeebuuza nti abasajja bane baalagawo abasajja tebakyakola omusajja oba omwagala musange mu bbaala z'e Kampala ojja kakasa abasajja balina ssente gye bali ebibbaala bijjula abasajja kyova olaba naffe obufumbo tugenda tubuvaako tuyinza okugenda mu kwetega kubanga bagulira ddala eri mu bibbaala amaaso gabali mu ngalo nali kubya kino kyakula bulungi naye ng'omukyala wa wakati amulekedde za mmere banange kiruma banna ebyoyogera bituufu byonna amase kiruma omusajja butakulekera mmere ate ogenzeko ne mu bbaala kati abimanyi embeera yonna agimanyi nasigala okwetega kubanga gye bali eri bagaba sente ate nno tezibaluma agula wayini mitwalo 3 nange oba waka yamulekedde mutwalo ng'abaana balina 5 omusajja bwe balimba nze nyina omusajja gwe nali ntudde naye juzi alina mukwano gwange tuteeko mukwano gwange ku dating musabire nnyo abaana naddala omwana nga wakamuzaala ndowooza kize bweŋŋamba bwonoonese bwonoonye nsi kati babikola olw'okuba nti gavumenti yabawanya eddembe tekyalina budde obwo kati basalawo omusajja bamutwala ku polisi kitalabirira mwana n'agamba polisi nja kusobola kubayo olusu 5 buli wiiki nze zensobola abaana babwe naye kati kwirize nti waliyo eggulu byonna babikole ku nsi naye waliyo ki Allah ajja kubuuza ku baana bo webale nnyo okola obuvunaanyizibwa abaana bwe wababeererawo abamu abasajja balifa abaana baabwe ne bagaana okujja okubaziika olw'obusungu n'atuuka okufa ne keesa omwana n'agamba kasita tulina ssente tetugenda gigula yatusomesa naye nammwe muliswala ate zino enaku kati abaana babikozesa kajjanja ku mbaga olaba omukyala gwe naleese by the way dokita omukyala oyo yansabya kusinkane agamba babakuba bbomu mu lutalo lwa Idi Amin yakula amanyi mulema paka we yagendako ku ddwaliro ly'Entebbe ne bamugamba asobola okuddawo mbw abasawo ababakolako mu ekyo ekiseera bamukolako ne bamaliriza okumukolako ne bamulekamu essasi mu kugulu tebaaliraba mbu kati yakula n'eri essasi nga tamanyi baaliraba mu kifaananyi Entebbe like okugulu kweyongera nnyo okumuluma nagaka ngendeko mu gundi ly'abamagumba eyo gye bamugambira nti osobola okuddawo n'otambula kubanga olina essasi mu ki kyetaaga tulijjemu eggumba lyayimpawa tuli replacingemu n'ekyuma osobole okuddamu okola ki
okuterera omukyala yangambe n'agamba njagala okulaba ku miracle mu bulamu bwange ey'okutambula nakula sitambula obulamu bwange bwonna nga manyi ndi mulema nga ne ku ssomero sina confidence nga manyi ndi mulema n'abaana nabazaalira ku kiso nga manyi ndi mulema kati natuuka ng'abaana bamukubye ennyondo zakano akayiso nako ne kongera ne kamu affectinga omwami n'amulekawo nga kubanga talina kyasobola kukolera mwami mulema n'aŋŋamba nti yali agenda mu kkubo n'asisinkana omwami eyamutwalako mu mmotoka eyamuwa lift okumutwala ku ddwaliro n'aŋŋamba nti naffe tugenda Kisubi tugenda kulaba maama waffe naye mulwadde amagumba naye kati baamugira baamukolako agenda ddawo naye taata waffe yasuulawo maama waffe n'agenda maama waffe n'atukuliza mu bugubi like taata waabwe yakuba maama waabwe n'amukuba n'amumenya yensonga lwaki maama waabwe ali mu ddwaliro ne bakula ne maama waabwe nga mulwadde ne bafuna ssente ne batwala maama waabwe bamukola amagumba ekisubi imagine for all those years omukyala yakula mulema mukama n'amuwa miracle eddwaliro ly'Entebbe n'awona taata waabwe bwe yagenda n'afuna siriimu bwe yafuna siriimu n'akubira abaana ng'olwedde yalekawo maama waabwe bamuyambe kubanga ali mu mbeera mbi agenda kufa omuvubuka n'atulika n'akaaba Amaziga n'agamba oyo gwolaba yakuba maama waffe nga tulaba maama n'atukuza nga mulema n'abakuza abaana nga balema nga balaba bwe bati n'abakuza nga maama waabwe mulema ng'akulidde ne bakulira mu bulumi bwa maama waabwe okuba nti bulema ate ng'afuuse single maama gaayi n'agenda ku kizinga n'ali obulamu eyo gye yafunira siriimu amala okukaddiwa siriimu amukonkomodde akubira abaana b'essimu bano be yasuula bamusonyiwe era bamusonyiwe abayambe bamulabirire kati ensi bwetyo nno kubanga ne taata okufa ng'abakolimira nakyo kibi nnyo balina mu kigezo ate bayiro zino ennaku bayibuli nga weegamba nti kati banaye bamusembereza maama waabwe ate n'asiga maama waabwe bamusembeze bamusonyiwe bamuyambe just bamujanjabe yabadde ayita mukyala yayise baana kumuyamba yayise abaana naye abaana bonna balenzi omanyi abaana abalenzi obusungu kuba maama baabwe abaana bonna balenzi babiri bali bweru bamalega musonyiwe kurali nga baye taata waabwe yabawa obulamu ayina emmotoka ya drone ayina ku buli kkuba ayinako emmotoka like sente baazifuna bamusonyiwe okufuna n'omukisa taata aleme okufa ng'akolima bane tubaza kyogera ku basajja batayamba mune bwe nayambira love masi ne mujjako abaana gomanya amasimu ge nafuna ekyasinga okunnyiiza mwalimu abasajja nina omusajja yankubira simu assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh jibaiko hajati Kulthum kwase kale simu muze gundi nkubidde wano Matugga erinnya lye nti odyogera konze yesebo era yetegedde in fact program kwali kubeera yatulaba ku mikutu kakati nange mbadde nawo bawalabu 7 abetaka konze taata nti nakulabye ng'oyamba omuwala ono kati nange mbadde njagala abaana bo mbakuleetere kati mukyala mukulu ayinako ayina bakyala 3 kwegaba bonna balina abaana mbunze nkole ki ayagala bampa sijja namugamba taata singa yali mukazi tokisussa namugamba singa wabadde waffa abakyala bo ne bantuukira nga baagala buyambi nandibagwali mami nidde musajja ng'ayogerera ddala bulungi nambulira namanya ge nangamba beera Matugga era yandabye nga nambeemu mukyala mukulu abaana banambeemu amuweko n'abaddako n'abannamba 3 nokimanyi nti abaafu be bakyasinza okuwasa tebepimira kigero bawasa wallahi asobola bateka mwenna be bategeera nnyo asobola bateka mwenna ku mizigo awo mwena n'abazaalamu naye nagamba namwami ali serious kati nze seba mpa abaana be nga nange ninga talina bizibu byange namuga sijja kusobola kuyamba ntemera kunyamba kundi sijja kuyamba abaana beera nabo tusobola kusuula baana bo badde manyi ti alhamdulillah bana ngenda kubakuwa obeere nabo namugaa nedda taata abakuwafu naye awalala watewazaala nga tulina endowooza yanjawulo Dr. Manayi naye abantu bakisussa in fact yanyiiza
abantu bakisussaamu ko tetuganye abasajja n'abasinga tebaagala kukola tebaagala nnyo okwendaguza omusajja okimanyi oyingiza emitwalo 2 buli lunaku kiki ekikuteesaako enamba 3 ne namba 2 kitegeeza olina kuleka omutwalo nono mulekere omutwalo kitegeeza tosevinga emitwalo 2 buli kanaku ennaku 3 bwe bukadde kekakadde ate abasajja bennaku ze bayize kasakwata akaddala n'akawa omukyala nga kiwedde omusajja kukwatira emitwalo 10 n'akuwa kapito buli kimu ayagala okijjawo mugulire data mugulire airtime ogule mmere awoka ne school fees okwo bane bakyala bannange omudaala gw'ennyaanya nagwo n'agupima ne wacapati naye ateera omwogeddeko jukira ennyaanya akagunde kazuubudde mutwalo akabbo naye ayagala abuuza amagoba muvuddemu gammeka kati muvaamu ng'amagoba gammeka bw'oba okaguza emutwalo oyinza okugyamu amagoba enewe nga ga 15 kuba kati ennyaanya zirikoko waggulu omugulireko data sasule n'ennyumba gamba naye okuvunda zivunda ze tezanvundirira ddala oliba omupa bizinesi nga yakukola akaddaala k'ennyaanya ngulamu engato n'enzitambuza nembanga amadubala ennyaanya ziddiba oba n'abakazi wetufyo wetuddiba wavunda ng'ennyaanya abakazi tetuli nnyaanya ffe tuli bakazi ffe tuli bantu bana tusibula abantu dokita tweyanza nnyo mwena abatulaba twatandise sheeno n'amaziga naye tugimaliriza nga tuli mu ssanyu tusaba mwena abali abatulaba mutuyambeko ku nsonga ya love mercy twavayo ffe ng'abakyala okulaba nga tumukwata kafuke love mercy omulala gwe twagala okulaba so ono gwe mulaba ku tiktok ne mukikkiriza ne mukibayinga ne musanyuka nnyo tusaba mwongere okuba nga mutukwatirako tukituukirize si bwe kiri love mercy banaye tubaagala nnyo mwebale kubeerangako ne muba nga mugoberera abantu be tuba tubaleetedde lindako nga tetunagenda webale kunyuma kuyita kimanyi yeyasinze okimanyi nti yakwata nnamba emu omanyi we naali kutadde ku nnamba emu abantu baligambye awoyo omukwano gwasaliriza naye nga be bamuteekako ffe twamuteekako ng'abantu nnamba emu ne ku tv balaga ngugwe nnamba emu simanyi kitateni n'ekyo kyali kikaba miliyoni 4.5 babasalirako obusalizi kintuuka nyambalemu simanyi mwami Dr. Nzaka katambala kapeke akaina wana kitanga ali eyo bananga abasajja abali eyo temundaba nagaja love mercy muwala mulungi nnyo banange bampase eri eba media bana ne omwavu tajja nze sina gye ntwala mwavu abaana bandibiridde ate naye anzaalemu mbonebone era nzirukire wa ajat njagalayo omusajja nga nanga nanyamba ngambe ka bizinesi kaako njagala mama w'abaana tukole njagala kulaba birowoozo byo nange ku bizinesi eyo mazima gakatona nja kukola twezimbi ate Dr. Love Mercy asobola obufumba ebintu bino abimanyi ensagirabyeko abaddeko munda n'ebweru nange kenyini kigozi sigimanyi okitegeera experience muje munkyazeeko ku byasenga byamaka yes mbimanyi nnyo Dr. Love Mercy tujje tumukyazeeko tujje mukyaza abulirira abakyala n'abaami abali eyo ofunamu kyoyizi munange ab'oku social media balina omuze okugamba toli mufumbo obulirira otya omufumbo gweki ekyakujjayo tamanyi nti omuntu yava mubufumbo abeera ne ate yasinga n'experience tusobola obuwulirira bana batanabuyingira n'obuyingira ng'okimanyi n'aliyo n'anywerayo n'onywera kubanga n'ebweru bwabula wookya nze kankubuya saa zino obwasinga obundemi ati nzira mu bufumbo ne mwabandekera ku kasente k'okulya mwabaliyo temuddukayo omanye ebyasingo by'ojjamu kati abaana bakusaba ekyokulya kibule nga waliyo agenda okuwa emitwalo 5 naye ng'agenda nakusiiga obulwadde eiza bwotaba n'aleeta enkota y'ettooke n'ofuna n'owamanda n'ofuna n'owakatungulu banange obwasingo kibi banange bakyala mukole nga boyfriend bwabeera akunyiziza osobola okugenda n'ogula ekitanda kya $5 million n'okyebakako ne weebakako bulungi obanga boyfriend bwabeera akukyayo osobola okugenda n'ogana eno motoka gye nina ngikweka ngende nkyuse kugana nekyuse neyozeyozekendije nenze saagana abakyala bave emirimu byaba boyfriend abakyala bawufumbirwe legalize ebintu bya boyfriend otuuka time noyagala okusetolinga ng'ensi yonna ekumanya
Goloza abana bange tebagala mbeera unasotolinze. Yes, lumu nalingenze na kasero. Nalingenze gula tiles. Ebuziga twagula ennyumba yaffe nenga teri complete. Ndi omwami ampereza sente za tiles. Kati mba nyingira bwenti. Ne bangeya. Yesu nkyala muzaata. Nenkyuka ne bagamba mungeya. Mazima. Kati ne baseka nange nenseka. Kati omwami omu n'aŋŋamba Hajjati tukwagala. Webale kubanga oli mukyala mulungi nenga tetukumanyi mu kibuga. Waliyo abantu nga babamanyi mu town. Kasobera ndooza mulungi baba bakumanyi Kampala bakunoonya. Abantu bazunga. Kati ffe tetuli balungi. Bajja kunoonya naye tokkiriza okukola ki? Okuyisaamu eggaali. Beerayo nga weekuumiddeyo dija. Kati ffe tetuli balungi. Nze abasajja bali bwe bangamba ne basanga awo ku maduuka e Nakasero. Omusajja n'angamba bwe bali kuba mukyala mulungi nga tetukumanyi Kampala. Wallahi we yangamba omusajja oyo. Nze ngamba kyekandooza omuntu oba olina okwekomako. Ati yali ategeeza. Kati osanga omwana omulungi nga bo bonna ba tiles bamumanyi. Hey, nebo wali omwana agambye abamumanyi. Wane e Kampala nti bw'ofumbirwa wa butch ofa nnyama. Bw'ofumbirwa wa tiles. So munange nze saka bintu ya boyfriend ebyo omwana omala afuna omuntu baba woowe mubeerawo bana eno n'okubeera obw'omusi kyangu naye nange munfunira omusajja oddayo wakanoga naye banaye nga ndi board kangendeko out ewetagayo gu mysteryzawo musaagesaageko munyumye musekeko aba mu bufumbo wajja tunaye mubeeramu n'entalo naye banange osigaza kiri ekitiibwa ekitegedde ate era bbaawo asigala nga ye bbaawo naye ffe abeebweru ago oli kakulya ka bbali tojja kujja omuwumuza ebirowoozo by'oli omale obiwumuza afune ssente ajjukira abaana be abali waka n'omukyala bwe kati lwaki nawe tosotolingako wamu tewaliwo ogenda kusanga ng'obufumbo buno butebenkedde ojalaba ajja tibafulumya wano emmotoka naye ng'ekiro baayombyemu era nze kasonda ndaba ne glasses maaso nva kaaba nyambalira obuto oba kati emyaka mingi nga sikyazambala naye banange zikunyumira mangoza kati awo amaaso oba wakaabi kati kasana kaabanga ngamba ne glasses mbere wali ku desk yange nga ndi serious kumbe nze manya ekiri ku maaso abakyala balyeyo babawala abakowa obufumbo ate nze bwebeera nayombye n'omuntu basaga nze nvuula ensonyi obusuku nze tomumanyi otuuka n'okuwulinga ne munne waliwo omuntu gwe tasobola kunyigira waliwo abasajja bamanyi okwetonda not a man naye for example no gye tukolera kubanga oba ogenda kumbuuza lwaki amaaso gazimbye kati tulina buli obuntu bwe tuteeka mu maaso eddakiika emu nga kamaze amaaso agange wenkaba gazimba ligabanga amalwadde bino nebizimba binoati nina n'ekyejo sagala kunyombesa sagala kumbogolera wakyejo kati oba mubeerawo mutya ate ani asirisa munne nagenda olaba omusajja tansukaba nengaakandikira ate bona alina omukwano mungi ennaku zino Dr. Kyovola abantu bagira bewaayo ku birabo ngaalaba ki banne babagulira ye tebamugulira abaana ne bapostinga ebintu ye tapostinga kati lwaki oba teweegulira ebimuli ne weepostinga nawe neweesanyusaako weeteekewo abantu baleme kugamba nti gudio yali bwati naye nze erudda ngamba kibi ojja kulowoleza abantu nti oyina nga tolina nekirala nebino bintu bintu byokwagala okweraga ngugwe weegulira ebimuli owolereza oli omusajja ofiirwa emikisa gy'omusajja naye nga ddala ekimuli kyetaaga ssente mmeka okuwa munno mitwalo etaano ekimuli tekiweze anti mutemugula bimuli ebimuli n'ebyebiri kati ono mwami wange yadde ku kisaawe naguza ebimuli bya ssente osobola n'okugenda wali ku kimuli wali eri ekyokukuba n'okanoganooka wa munno anti baagala kwerabisa wane Kampala oyo bbawo wa Bulaaya webale nyongo omunogerakamuli kamu akarozi bwe kati kamusanyuse mwagala biri ebingi enye waliwo ne bebateekamu ebirimu ssente ekyomwami yalina okukikuwa ekirimu ne ssente anti kati bamanyi obbikula n'agamba nti omwami gunti yabimpadde n'akaba n'amaziga naye nga yabyetaddemu naye mukyala nze sijja ekyo kituuka nange sinatujja
sinatujjukukuliramu. But at times I think you need to kwesanyusa. Webyo biganya tono okola kyoyinza okunoonya omusajja nga talabi. Tusobola okwesanyusa naye byokukwekerera omusajja ngu yakimpadde nga talinayo. Kati waliyo abasajja ali eyo kimanyi nti nze ajja kati waliyo nange baneegomba. Kati otandika okwegulira ebimuli nalowooza nti olina nze bamanyi okumbuuza ne ngamba gyali omusajja naye ze nena kubanjagaza mu kunja bambi abantu mwena mukola video era simanyi na bwafaanana era ndowooza abantu abakwagala banyiiga nnyo nalaba nze nange nanyiiga era namugamba kabuli kali saakaagala ka video ke yakola ye yali ansuubiza ne sente z'embuzi yambulooking ate nga naye mukyala nze ka video kali waliwo ka video ke baakole bagenda kujjayo mu blog naye nga bambi mwanyigira bwereere omusajja bambi twali tukola content naye mbasuubiza sigala kuddamu kuzanya content bwatyo taba mulungi naye ate nammwe abanyiiga nti njagadde mukunja nga ate simwagadde munfunire omusajja kituufu gwe mwagala onzijukiza aliyo seka omwe yabuuza bana bali ku WhatsApp waliwo omusajja yali ku WhatsApp aliyo mukwano wange seka kasawuli bana nga temwogedde erinnya tewali buzibu so dijja yagamba yes sosobola dijja obandirekemu simanyi oba oli jemu naye nga yagamba abantu bali ku group baliwo bagita kapewo yabagamba ne bannange abantu abanenya yati okubanga yafunye omusajja mwali mumuleeteddewo ku musajja webale nnyo waveyo mwagamba nti no dokita namuleetera omusajja gundi ng'obuvunanyizibwa n'amugaana kati ate afunye nze gwe ssaagala n'omuma nti omuleetera ku musajja gw'omuleka ye gwe yeefunidde webale nnyo nange munange banyiiga naye nga tebampangako omusajja embeera yange bagira banze adija kugenda e Saudi ono gayo we UK yalinga akuweerezanga message yalinga gwe mwalinga mukola naye yali ayagala kukolerako content namuwa platform kati adija kiri bwekiti yakusasula kasente yampayo emitwalo 2 nemugamba kati platform nange saagibona waliwo content gw'otalina kukola kati oyo content nabivuddeko yes oyina lot of talent kuba kati ogenda mu comment ogenda olaba nga okaaba ki ng'olina n'omusajja ali mu America wamubba sente naye nga bambi yali content oyo content what you told them siriddamu era siriddamu naye namwe abatusalira naye namwe abatwagalisa abasajja ababuvunaanyizibwa ngumase muwala wa buvunaanyizibwa nguwandibadde toyagala mukunja munfunira omusajja obuvunaanyizibwa kyonga mu munda bamu obuvunaanyizibwa nze neesibwerabamu tweyanza nnyo mwena abalaba programu yaffe mwebale nnyo okutwagala tukyareceivingila ddala obuyambi bwa Love Mercy naddala ku nsonga z'abaana osobola either okuteeka ku simu yange oba eya dokita bujja kuba bumutuukako bulambalamba tweyanza nnyo bakwano yenze HK Media ne Hajat Kulthum na Bunyagu Ministries mkyala w'abanyankole bana banyankole banjaga kibankola wano ku idi bampa tebampa sente ne bampa amatoke ndoza balimanya amatoke n'omuzigo bampa amatoke n'omuzigo ne bampa n'amenvu n'obumonde olwo n'omuwala era omulala yangambye okumpeereza ku baasi abanyankole baagala nnyo bayiza w'abakyala b'empisa nga ajati ate bw'aba akufunye ku mpisa z'olina ogenda kuwangaala naye tebaagala bano ababuukabuuka kaakati fe ate bwamajujjagujagu fe tusaana abasajja abaganda kuba fe bambi batuvuunamira batuwegayirira kati ate abasajja abanyankole bavuunamira mmwe no bintu byakyukamu abasajja abanyankole nga bali proud mucyanto ogedde oluzungu nkyogera ntya mu Luganda beematira beematira ajati nga weewulira abasajja abanyankole kati mwami gomesizo y'omulabu omukwano alina mungi naye ali proud ajeewulira kati olaba sijja kwogera ggwanga singa yali musajja mulala nga yeyampasa yandibadde n'amakanzu ga seeka yagakendeeza nga gayambala okitegera naye omusajja omunyankole alina waakoma yeewa ekitiibwa sigamye nti abalaba nti bakyewa naye mulimu oli nga wakisussa nga ze nakwogereza naye nga pulaningira nawakaawo amafena tuddukiremu banyankole abakazi fe tuddukiramu abakazi kati mwe muddukira mu basajja bewaffe bintu byakukyusa anti abasajja bewaffe balina biri bye mulina bye baagala abasajja bewaffe